Kaakati oyo gwe mulaba eyeevulungula mu ttaka paasita mulamba. Paasita agudde eddalu ng'ali mu kusabira omulalu. Eddalu ly'abadde asabira omulalu limuveeko awone ate livudde ku mulalu ne liyingira ate paasita abadde ali mu kuligoba n'okumusabira. Omanyi abalokole bano eno ababuulira enjiri ku street balina nnyo olugezigezi. Buli kimu kye basanga baba baagala bakisabire. Kakati asanze omulalu ng'alina emizimu gye ku mutwe, emizimu ng'ate mikambwe gyo gikutte bukwasi ate paasita. Omulalu abadde musajja wattu ayimiridde ku kkubo, yeegwira dda eddalu lye, oyinza n'okwesanga ng'alina ebikolobero bye bye yakola ng'odde bamuloga. Kati gwe n'ova eno mbu simanyi oli mu kumusabira. Omulalu abadde ayimiridde ku kkubo ne zireeta omubuulizi w'enjiri. Omubuulizi w'enjiri bw'atuuse ewali omulalu asoose n'amuyitako, asoose n'amuyitako. Ndowooza n'ayagala alage bano abalala endiga endala ezimulaba nti aa Yesu amuliko w'amaanyi nnyo nnyini ddala. Ndowooza paasita agenze okulaba nga yenkanankana ne Paasita Kakande munnange. Paasita tatandise okusabira omulalu. Nsabira dayimooni ezikuliko, eyekusula eddalu bimuddire, nsabira simanyi eddalu likuveeko. Omuntu omusabira eddalu gwe omanyi bye yakola, omanyi ebikolobero bye, omanyi ebikolobero bye. Omulalu bali bamusabira ng'omulalu naye atunula butunuzi ati agamba ate ono eyingiza mu bintu by'atamanyi. Munnange paasita abadde ali mu kusabira omulalu eddalu ate ne liva ku mulalu ate ne likwata paasita ate asaba. Kati ate ye bwe limukute limuyisizza bubi nnyo, atandise kwevulunga mu ttaka, atandise kwogera bitategeerekeka. Eyazze ng'ategeera bulungi, eyazze ng'ategeera bulungi. Baganda bange abalalu be musinga be mulaba ku makubo balina ebikolobero byabwe ne bibazza. Si buli si muli mulalu nti ali ku kkubo oyo gw'olaba nti aliko mu bukyamu, aa abasinga obungi balina bye babateekako. Nga naye bwe weefuula mbu simanyi oyagala okubimuggyako bikkwata. Mulimu omuntu akeera ku makya n'aloga munne n'agamba nti ggwe nkuloze naye n'omuntu aligezangako okukuyamba naye ate alibeera bubi. Alibeera bubi. Abantu abo gyebali ate namwe mwali mubawuliddeko. Wali owuliddeko omuntu gwe bali baloze naye nga n'omuntu omulala bw'agezaako okumuyamba Ate oyo agezaako okuyamba naye abeera bubi, bimukwata ne bimukuba kibooko n'ayavuwala, buli kimu ky'omanyi ekibi mu bulamu bwe ne kimutuukako. Kati ono paasita agudde eddalu ng'ali mu kusabira omulalu. Paasita agudde eddalu ng'ali mu kusabira omulalu mbu amugobako mizimu. Omugobako mizimu gwe wagimuteekako? Vidiyo yiiyo gimpereka like etambule tuwe ku buli muntu. Salongo bakube bakube! Salongo bakube! Mazima. Salongo bakube! Bano bano bano! Bano basobola Salongo! Kuba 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 bukubi Salongo! Bakube! Bakubire ddala Salongo! Ala la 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 bano tebategedde! Salongo you made history! Ayimba ng'ennyonza! Ono Salongo is one of the vocalists we have in the industry. Mumusabire mwoyo mutukuvu yebale taata naye nga mwoyo akuli bulala ano gwe basabira nalyoka abigulira pasita. Gwe ladies and gentlemen. Oh no. Omwana ono mumanyi kubanga afudde afuddewo amazima amatuufu nange nange bitono bitono ate muna wamuntu wajula amaanyi ku maaso mulabe amaanyi g'ensi amaanyi g'eggulu tulirabuka tuliraba ensi eno. Sooka ogukuba oluyi omuzimu ogwo guli kabengo awo. Kyatuuse sayidi eno tosobola tusanga walala just wano gwe kyobomanya wano waliwo Amina. Pasita ebyo ebigoye yabigaana ye gwolaba. Mwoyo mutukuvu akomyewo. Mwoyo Mwoyo mutukuvu akomyewo. Akomyewo. Eyo kabenge lyekuba leja alina okuddamu agwe oyo mwenyini pasita alina okuddamu agwe gwe linda olabe alina okuddamu agwe alo oba leero pasita naye alina obukodyo bungi. Naye mwenna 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 abandaba kambabuulire kino ate namwe mugenda kuba mugenda bba bajulizi bange. Waliwo omuntu akeera ku makya ne bamuteekako eddogo oba ne bamuloga ng'omuntu amuloze agamba ono gwe baloze tagenda kukeera ku makya kuvumulwa bw'aba nga eyamuloze si yamuvumudde era n'agamba nti omuntu yenna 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 aligezaako okuyamba omuntu ono naye alikomekkerera bubi ng'ono ng'ono gwali mu kuyamba. Abantu abo gye bali bayitirivu ng'oli baamuloga naye nga omuntu eyamuloga yamuteekako ekikolimo eky'okuba nti tasobola kujjanjabwa muntu mulala yenna. Kati ggwe buli ogezaako okumuyamba ate naawe okukomekkereza oyagala kufuuka nga ye. Ssente ziyinza okukuggwaako, ekirwadde ekimuliko kisobola okuva kuli ne kikwata ggwe naye ate naye kimusigalako naye naawe n'ogabanako. Abantu abo gye bali bayitirivu. Kati kankubulire abantu abasinga abalalu be mulaba ku makubo. Abalalu bano be mulaba ku makubo balina ebikolobero byabwe abasinga obungi. Baabaloga, abamu baabaloga, abalala biragalalagala. Naye omuntu bw'akeera ku makya n'amuloga, agamba nti omuntu yenna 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 aligezaako okukuyamba naye alikomekkereza nga alikomekkereza nga ggwe. Ozannya n'okuzannya. Oli asobola okukeera ku makya n'akuloga kale nga tolina nnyo kyamaanyi ky'omukoze, n'akuteekako eddogo eryo n'agamba nti engeri gye nkutaddeko eddogo lino tolivumulwa muntu mulala yenna era n'omuntu aligezangako okukuyamba alikomerera alikomekkereza nga ggwe. Kati ono paasita yagudde mu ddogo eritali lirye. Alabika ye yagenze okulaba nga yeyefuye yagenze okweraba nga yeeyita Pasita Kakande. Alabika yabadde yeeyita Pasita Kakande. Ebyo bino bintu ebiti Pasita Kakande yabisobola kubanga n'amalogo gennyini nnyini naye gamutya. Gamutya. Gamutya gamumanyi gamutya. Ye yeŋŋanga mu malogo ne, ne googerera ku bantu n'owulira nti eddogo liri mu kwogera. Gamulaba nga muliro, fire. Naye kati gwe pasita ojja eri otulo two wakazuukuka mu buliri okedde ku makya n'ogamba mbu ogenze ku street kusabira balalu. Gwe omanyi ebiba biri ku mitwe gyabwe? Gwe omanyi ebiba biri ku mutwe gya ku mitwe gyabwe? Olowooza emitwe gy'abalalu abo giba mikalu? Muganda wange tegiba mikalu. Tegiba mikalu. Omulalu obedda atunulira pasita bwati ng'agamba ate ono omulalu ate asinga ku nze kiki? Omanyi kye kitegeeza okuba nti ozze okusabira omuntu omulalu ate eddalu ne liva ku mulalu ate ne likwata ggwe azze okusabira. Kati Paasita Katonda tamweyimiridde. Paasita Katonda amwerabidde. Agezezzaako okuyamba omulala ate biri ebiri ku mulala ate ne bikwata ye. Kakati bambi musajja wattu Katonda tamubeereddeewo. Tamubeereddeewo. Naye abalokole bano abasinga obungi. Abalokole abasinga obungi bannange balina olugezigezi n'olujanja, balina olugezigezi n'olujanja, beefuula mbu bo bamanyi nnyo Katonda. Okusabira omulalu si bwe buzibu era si kye kibi, naye baagala nnyo okukakasa, baagala nnyo okukakasa. Mbabuulire, ne Paapa gwe bagamba asinga enneema naye tagirina. Ne Paapa gwe bagamba nti aa Paapa ono munnange y'asinga enneema naye tagirina. Naye alina bye yakolanga mu buto bwe, alina bye yakolanga mu buto bwe. Naye abalokole ababuulira enjiri ku makubo, ababuulira enjiri ku makubo mbu bo balokole, oba okitegeera bannange bamalako abantu. Nze ffena tuli balokole, ffenna tuli balokole, nange kenyini kama kwogera ndi musajja mulokole, ne saagalira ddala balokole bano babuulira njiri ku makubo. Saagala, saagala, saagala. Baagenda lujuuzi kulumba musamize. Omusamize ali waka ali mu kusamira bintu bye, ne bajja mu ssabo lye ne batandika okusaba mbu bali mu kwokya bintu bino, faya Katonda abyokye. Omusajja omusanze ali mu bintu bye. Gwe sigala mu ddiini yo ng'oli mutebenkevu. Okulokoka si kwa mpaka, si kwa buwaze. Omusajja baamusanga bapaasita bajja ne basanga omusamize ng'ali mu kusamira bintu bye waka, ne bajja gganga y'abalokole bavubuka ne batandika okusaba n'okulekanira mu maaso ga g'essabo lye. Ne basaba ne basaba n'abagamba, bannange mutambule ekkubo munviire mundeekaanira mugende musabire eri kale. Tebaagaana ne bamuwereekereza ebigambo era biki era bye bintu by'ogira omusajja talina buzibu. Olaba ndowooza olaba engeri gy'abalokole gye babawa abalokole bano ababuulira enjiri ku makubo gye abo abamu baba batume oba bye baba bakola bye baba tebamanyi. Nze ndabyeko bano abalokole ababuulizi b'enjiri nga bafuna ekyokya nga balumbyelumbye bano abantuntu abasamizesamize. Amalogologolo gaago tegalindalinda ebyo. Tukimanyi Katonda wa maanyi, Katonda akola. Naye ebyo ebintuntu ebyo ebyamalogologo byanguwa okukola muganda wange, byo byo biddukirawo supiidi, tebirinda. Tebirinda mbu ate simanya ndi mu kusaba nnyo wololo mm -mm. Oli wakitumye we kigendera. Omubulizi w'enjiri yagenda n'azimba akakyaki nga katono bwe kati okumpi n'essabo, okumpi n'omusajja we yateeka ekiggwa kye abasamize we bakumira ebyoto. Omubulizi w'enjiri oyo n'atandika okuleekaana bannange kumpi nga buli kiro. Bali babeera bali mu ku byoto byabwe bali mu kusamira, ono nga naye ye yabalumba, ye yabalumba n'abazimba wennyininyini ku gundi ng'ayagala kubalaga nti Katonda muzibu nnyo, Katonda wa maanyi, Katonda era muzibu kuba ne Sitaani ata Katonda. Wabula buli omu alina okusigala mu teritole ye. Tolumba muntu kumumalako mirembe olw'okuba oyagala okumukakasa nga ggwe bw'oli omulokole ennyo. Kubanga ne Katonda alina obuyinza obutta Sitaani, lwaki ye tamuttanga? Kubanga Setaani amaze ebbanga ng'atubonyaabonya ffe abaana b'oku nsi. Ne Katonda alina obuyinza obugamba nti, Omanyi Sitaani, nze nakutonda, nze nakuteekawo, nze nali mukama wo. Nkusse, vvaawo, abaana bange ku nsi babeere n'emirembe. Mulowooza lwaki Katonda tattanga Sitaani mpaka ne kati? Mpaka ne kati. Ky'ogamba Katonda ye musiru? Katonda ye musiru okubanga mbu sitaani kyogamba yamulemerera? Lwaki Katonda nakati akyaleseewo sitaani ku nsi kuno okutukyamya? Kubanga buli kimu buli kibi kyetukola kiba sitaani sitaani. Lwaki Katonda takeera ku makya nagamba naye omanyi nkooye abaana bange okuba nti bakemebwa sitaani ono kammugyewo tubeere mu nsi nga birungi byokka byokka temuli sitaani kubanga Katonda akisobola. Lwaki takikola mulowooza? Olowooza lwaki Katonda ye teyeesembereza Sitaani naye ng'ate amusinga amaanyi? Naye ggwe n'ova eri n'oleeta akakyaki ko n'ozimba okumpi n'essabo w'osanze bali nga basamira. Era paasita baamaliriza bamumenye. Paasita baamumenye. Omusamize yamugamba, ggwe nkuwadde wiiki emu nga wano ovuddewo. Omulokole baamaliriza bamumenye. Nga bamumenye, bamugobyewo, bamugambye genda onoonye gy'obuulira enjiri yo. Abantu bano ababulira enjiri ebiseera ebisinga bo balowooza nti be basinga enneema era be basinga Katonda, naye nga ate si bwe kiri era si kituufu. E, eddiini y'omuntu eri ku mutima mu ffenna ffenna tulina eddiini, ffenna ffenna tuli balokole, ffenna tuli bakkiriza. Kati ono yagenze kugwa mu ddogo litali lirye, ali mu kwefuula mbu simanyi yasabira mulalu, omulalu yawonye, kati ate ye pasita n'agwa eddalu. Pasita yagabanye ku antidooti y'oli gw'abadde asabira. Tekyandibadde kibi, naye okweyitiriza n'okwetuminkiriza bireetedde nnyo abantu obuzibu. Oba okitegeera ekintu ekyo? Kakati so n'olwekyo byebyo biri ku sayidi eyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera, mwebale okuba nti ate mufollowinga, abeekumira ku mukutu mwebale nnyo, mwebalire ddala, mbaagala nnyo mwenna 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 okuva ku ntobo y'omutima gwe. Mwebale okuba nti ate musupportinga CEO Michael Uganda. Temwerabira okukozesa CEO Michael Airport Pickup kwetuli okuba nti tukutambuza ge wena wena akomawo nga ova bweru naye ng'okomawo wano wa Uganda. So n'olwekyo mbaagala nnyo nnyo nnyini ddala mwenna. Omukama Katonda abankuumire, abankolere obulungi obutagambika. Mubeere bulungi, mweraba. Peace and love.